obufumbo obusasika nga Allah bwe yatulaga mu Quran kyokka ne bubeera nga bunywevu nga Allah bwe yatulaga mu Quran olw'ensonga eno enkulu tuzitwale ssatu omulundi gumu kubanga bwe tuzaawulamu obujulizi bujja kutulemerera okugatta tuzitwale mmeka ssatu esooka okugayaalira ibaada okiwandiise okugayaalirira ibaada ekyokubiri obutatya Allah ebyo nno Allah bwatu bwe yayita nga bwe mbiyita mu ayemu ekyokusatu abantu obutasaba obutawanika ku mikono kusaba Allah biri bimeka ekisoose twogedde ki okugayaalirira okusinza Allah ekyokubiri tugambye ki obutatya Allah ekyokusatu tugambye ki obutawanikako ku mikono kusaba Allah ebyo byonna bikulu bwetyo bwe mbireese Allah yabireeta mu aya emu mu Quran bwe yali ayogera ku muddu w'omulongoofu ayitibwa Zakariya Zakariya mumumanyi nabbi ayitibwa Zakariya ye nabbi gwe ba eyafiira mu muti mwawulyako ekyafaayo kye anti Zakariya alayhi salatu wassalam abayahudi baayagala okumutta nga Allah bwatulaga nti battanga bannabbi baayagala okumutta bwe baayagala okumutta bambi musajja wattu nadduka naava we baali bwe yadduka shaitaani yajja emugoberera ng'eraga nti wonna waneekweka shaitaani ejja bbalaga waakoze atya we yeekwese nejja ng'emugoberera Allah tabaraka wa ta'ala fahayya lahu lma'wa Allah namuteekerateekera waayinza okwewogoma bwe yali atuuse bwe yatuuka ku muti bw'ati omuti ogumanyiddwa ashajara almarufa omuti ogumanyiddwa Allah n'agwabuluzaamu n'agukolamu omulyango omutereevu obulungi Zakariya alayhi salatu wassalam n'ayingira mu muti bwe yayingira mu muti shaitaani olw'okuba ezze emugoberera fa akhadha hadbata thawbihi n'ekwata ekitundutundu ky'olugoye lw'emabega Zakariya bwe yayingira omuti rahmatullahi radiallahu anhu wa alaihi salatu wassalam bwe yayingira omuti Allah n'aguggala tabaraka wa ta'ala olugoye shaitaani ng'erukwatidde ebweru n'abeera mu muti saadan farhan ith akhadha ma'waa olw'okuba afunye ekifo w'ayinza okubeera naye ng'abambi tamanyi nti olugoye lwasigadde mabega abaali bamuyigga bwe baatuukawo ne babuuza shaitaan nti otulabiddeko ku Zakariya ne bagamba ye mulabyeko olw'obulogo bwe obungi bwakozesa ayingidde mu muti muno agambye omuti
negwegula naguyingira bamugamba bajigamba nti olimba nebagamba nti sibalimba mumanye engoye zabadde ayamba nebagamba nti ye zakalaki nti kala bweti nabagamba aho mutunulewa uyo mulabe olugoye lwe bagenda okulusika nga ddala luli munda muki mu muti banamugyayo tebasobola kumugyayo kye bakola ne bagamba nti tusale omuti tugusalemu ebitundu ebyo